nkwaniriza nataka ongezi kona kwa programu ya Ekkolero ku Bukedde TV ngabulijo abucha zisemakula gemanya gange kasuzi wira saa mwenda omanya kiba kiteredde kye tugenda bera ntula bolona kwa ero ndi wanekatwe wa Musa Bode eranga njaga tubera ntula bibyume ebyenja ulo ebeyambisibwa okusobola okubera nga tufuna emirimu ejenja ulo obanga tukola ebintu ebyenja ulo onako ero kugamba kaira bukalizi ku TV yo nzenkola gebyo baditomanyi ndi bikolebwa no munda mugwanga lya fe nkwaniriza Mpozi ateka timunda mchisela chino mazo kubera nga nsinka na omukuru kamara kubera nga tuwe anjulira yani jebale kutata kade sebo nawe jebale sebo nza bucha ze ategwe nza manya agange bampita wachibi Ismail wachibi Ismail yes, wachibi ndabe chuma chino choli mkupima choli ko yes, chikola chi era bachita batya chuma chino bachita parking machine Osola parking machine jikola ku parkinga kwa motoka parkinga powder buli ekintu ekiri mufuwa mu ya powder obuungu oba kale munjogere nyango buli muntu jali badategera bayita obuunga ekyuma kino tukikolera wano osola ku parkinga obuunga bonna nga buli mu kilo zonna zoyagala bakiro okutandikira ku kilo 5 kilo 3 kilo emu emu kitundu paka kwa half kilo okay, kwa half kilo esebo wajjawa obwongo bugama nikotani ko kuyiye chuma kino era yokuba kuyiye oyina wakirabirako oba ndowoza yo chuma kino waliwo omwami yajjano nga yetaga okumpa akingira powder nenge nenchi designinga zeke nyini nenchi kola nasoka nenkola ya kuma katono nenda benkola jikakola Ningena ne designing ya kinene kusinzira ku kyali ayagala kye kinera kye natandika naye nakigezesezza nga kikola bulungi kyali ayagala okay. Era kati wano bemunda bidde mbadde ndi mu kipanga kuba kipanguluka kyo nacho nabuli kimuno okijjamu kiina mota mu ndomo kiina jerali baddenga gearbox esala speed okusinzira ku kiki kigendo okola okay ampozi kye nandi yagadde ekiralo okumanya Nti mukuyiye chuma kino ebintu bino wabisomerera wabiyigira obuyigizi ku muntu oba ebintu bino sabisomerera wabana biyigira ku muzeyi wange Musa Bode gwe nabiyigira ko okay nengenda maso teyandeke ya nengenda maso nengenda ngambiga nkoze masini nyingi nyo nkola nezi singa eno okay kubaka teno ndaba ate kati nyangu nyo kunze Atulaba katumalo kubera ntu yongera maso tulabe mukuru wa kibi engeri jya maliza mu ekyuma kino kyagambye kiyamba okubera nga chipakinga ebintu ebyenjawulo wayagala okubera nga opakinga obo buunga obanga noyo engeri jyo jitaka mu chipapula katulabe ekyuma kino nga akimaliriza oli mukolero Omutunule eno waggulu omuzindalo oba ogulaba gw'oyiwamu obuwunga oyiwamu wano obuwunga buserengeta muno ne buyika mu gye bayita konveya konveya n'eryoka etwala neyiwa mu bbaaga nga mujja okulaba amaaso awo kati eno yugambye gye bayita ani stand fano stand fano esevu kale Katulachi muno tuina muwe bintu bino bya mirundi ebiri waliwo kino ne wabeera wati na kino kati jino kale munjoge nyangu jali baddenga ere mizindalo ejitwala obuwunga ekifeesaako ebintu bino bye mulabanga ebingi wali kozeseza ekintu kimu yes, sir. Obuwunga buno we buba buyiikamu wano wobanga wabujjuzzaamu ng'otaddemu bungi bubeeramu empewo Kati pati zine satu zemula abanya waliwe pati ene soka waliwe ene yoku waliwe ene yoku satu waliwe ene yoku na pati zino zigenda zijiamu empeo mbuunga kati bugenda okutuka ali mu konveya mbate muli mu empeo chitegeza buina okubanga bujja bonna
omulundi gumu nga temuli mpewo yonna. Okay. Kakati mukama wangi ndabange no switchboard irabika bulungi nyo nayo majukwera no musa bode oba ye just imported sebo eno switch twajikolera wanenga fe twaji designinga eno system je mulaba eri automatic era wali emabega nabanyonyodde konsobola okupakinga okutandikira ku kilo 5 kilo 3 kilo 2 emu kitundu ne half kilo switch eno nsobola okujita imingira wano yes nekugamba mudachika zino ndowoozo olaba emabega wange kyekyuma kye twayogeddeko ekipakinga oba ekigenda obanga kipakinga obuwunga mubipima ebyenjawulo bayingini ab'enjawulo bali wano bakyagatta obwongo okulabika nga kimalirizibwa bulungi nnyo era nga kati bali ku wiring system yakyo gye bali mu kubeera nga bamaliriza ekyekyuma nakyo tukyaye bulungi nnyo tukimaliriza kiba kitegeeza gwali eyo ng'okyetaaga oba ng'olineko eri parking ebintu kino kyekyuma kyo gy'okubeera nga weetaaga katukireke nga bakimaliriza tujja kubeera te tweyongera ku kyuma ekirala mu dakiika zino zennyini nnyini oli mu pulogulaamu yaffe ey'ekkolero. Mkuru John Paul, ateka na akuma kitulabe kawando obu ntu kekachi? Kana akuma kakubwa poultry pallets. Ani? Poultry pallets. Pallets ya ani? Pallets webu na emere noji jamu ni vanga bubagia. Asewa. Emere neribu wa bantu uchi? Emere neribu wa bisolo. Nga ula venkoko, mbizi. Osoba nojiwe ente, solo ente, solo zilia, mbuzi. Kale ya bisolo. Okay. Kekuma kana kwa mwaka iza wane wamwe. Mwaka iza wano sewe. Hii nganzi davange bintu ebi ebu eru wengkatu nulila wengu. Ono matirio, tumu kasti ingira wano. Cast iron. Okay. Sewe. Nemwe kwa hila. Kakati ya kuma kano kumontuwa ine bisolobi. Ainza kafini ya wakati wa sende nga mmeka. Kuma kano tuina sinzira kubwe, tuina uwe milioni nye chitunu, milioni ta, nchisinzira kapasite ya umu, tuende bisolobi ya aina. Nenga ata katani kiluwa kunga kano? Katani kiluwa uka milioni nganya chitunu. Okay. Atulaba negama ya kuma kano nga mukulu John Paul akatunyonyodde negamba bana science banaffe abaina amagezi agenja olukufu abamu bayi anti akuma kano kasolo okubera nka kupe mmere efuluma mu ngeri eringa eyabubagia emmere enefuuka emmere eyebisolo oba bisolo nebiri emmere mu ngeri eyenjawulo oba fomu ez'enjawulo era nga akuma kano omukulu nga bwakunyonyodde ebbeeyi yaako gitegidde osobola okubeera ng'okefuna akuma kalungi nga bw'okalaba tuli mu pulogulaamu yaffe yakkolero ntulabira ebyuma eby'enjawulo ebyeyambisibwa mu makolero gaffe ag'enjawulo oyinza obba ng'oli mulunzi n'olwekyo osobola okubeera nga tugenda mu maaso osobola okubeera nga wefunira akuma kano oli mu kkolero. Pampinga wo samba woti nga wo sambe gali. Yeah. Amazi gali vega sky eri mu kidibange gatwale eri mu nnimiro. Wawo connecting mpira. Kati wano connecting olupira wano kweno pipe ya wanse. Wo connecting olupira oluve eri ku kidiba. Kati oluve eno maso beru twale eri amazi mu nnimiro. Kakati sina tegera manya ago fresh evaluda wa. Fresh eva wano muzino piece muzino zino gundi zino. Ebiringa ebikopo. Wosambawo otinga esikayo amazzi ng'egatwala eri. Kino kiba kisikayo eri, kino kiba kigatwala eri. Batya batambudde mu kitundu kyaffe ekisoose kya pulogulaamu ekkolero, njagala tubeere nga tukolagana mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga tuvudde mu bulango. Tulabutuze olinde katono mu kitundu ekyokubiri kikyogenda okubeera ng'olaba. Kankomewo, oli mu kkolero.